Vatican etukwese vya mabinji. Guno gweguwa dwa mtuwa mkuru ugwa maulide. Ogudi dwa mwefundezuwe na mumiaka nga chikume egise. Nga tufunde kuchoku sikangano muguo kuwa dengao. Waluwe mitu bitano evyeja uru evikweke dwa mchikundu chino. Okumane miaka vyasana vyasa. Vatican yebade mpaji eyobu katuliki. Edini erikumpi mburi continent. Era mu bisere byo yabirira iyama nyinyo yali efuga mu mawanga aga Europe agasinga ngireya nyigira mu ntalo entukufu mpitirivu ezimu kwezo ezatwanjulira ensi yetulabako obudde buno soka tengeru nyingi nebikoleddwa ebirese Vatican ngeine byobugagga gogasse ku amde ebintu ebitali bya bulijjo abantu bye banyonyona ati bisoboka okuba nga bikwekeddwa wansi w'ekibuga kino bwesigala ng'olaba video eno nawe ogenda kubitegeera. Mujio kutano tuina mu religious artifacts. Artifacts kitegeza ebintu ebyedda ebyakolebwa abantu ebizuuliddwa oba ebikyanoonyerezebwako. So kati kino tekyewuunyisa okubanga Vatican ebirina kubanga yeekulira eddiini emu ku eyo ekyasinze okusaasaanira mu nsi wonna okugyetooloola. Ng'era bwe kibadde ne mu myaka egiyise ekitegeeza baalina obudde obukuŋŋaanya ebyobugagga ebitabalika ebisigadde nga bikwekeddwa okumala emyaka byasa na byasa. Okusinziira kuba experts obagamba bakafuluma okunoonyereza abasomye era bakizudde tezimu ku assets eziri mu Vatican mwe muli ebintu gw'omusaalaba gwennyini gwe bakomererako Yesu ekikompe ekitukuvu Ark of the Covenant ng'ogasseeko wamu n'ekyombo kya Noa. Buli kimu ku bintu bino kiina omuwendo ogutagambika ng'era mu ngeri emu oba endala bisobola n'okukyusa okukkiriza abagoberezi kwe balina mu ddiini era engeri ez'ekyama ng'ogasseeko wamu n'amaanyi agali emabega wa artifacts zino tegamanyiddwa. Information yokka gye tulina obudde buno yeye yava mu report eyalinkinga mu mawulire eyawumbibwawumbibwa okuva mu Vatican Secret Archives kati ensi erifuna access ku bintu nga bino ebirina value eyenkanankana n'ezikkiriza abantu gye balina. Ekituufu kini nti tewali amanyi. Mukyokuna, coronavirus. Waliwo ebintu bitono nnyo ebisobola okusinga coronavirus mu kwagala okunoonyerezebwako. Eno device etudde wansi wa security ya Vatican ekyasinze. Ekyuma kino kyayogerwako mu katabo akayitibwa The New Mystery of the Vatican akawandikibwa Father Brun mu mwaka ogwa 2022. Eno device etategerekeka yakolebwa bannassayansi abakyasinze mu 1905. Gera Vatican ye yabateekamu ne sente. Okusinziira ku theories ezimu coronavirus eringa bw'olaba galubindi eza bulijjo zosobola n'okuyitako ku street bw'oba ng'ozisanze. However zina amaanyi ag'enjawulo agakusobozesa okulaba ebyayita nga beeyambisa electromagnetic radiations. Bannassayansi bazimba device yesobola okuzza ebyemabega n'ekulamu ebifaananyi by'osobola okulaba bw'oba nga galubindi zino ozambadde. Father Brun yennyini yatukakasanga we yazikozesaako n'alaba ebimu ku ebyo ebyaliwo mu biseera eby'emabega okugeza ng'okukomererwa kwa Yesu ne events endala ezeefanaganyirizaako bwe zityo. Wadde byonna byogeddwa Vatican yo yasalawo okusigala ng'esirise naye nga basinga bakkiriza nti coronavirus eno gy'eri ng'era kisoboka okuba nti ne mu Vatican mwennyini yaggibwamu n'ekeokeba mu kifo ekikyasinze okuba eky'ekyama omuntu yenna ky'atasobola na kumanya nga bagezaako kweka amaanyi ag'enjawulo ekyuma kino kye galina. Mujokusatu, the devil. Idea y'ekibiina ekirungi ya butonde mu mitwe gyaffe. Abagreece bajeeyambisa okuzimba theories ez'enjawulo. Mu kino n'eddiini yakola kye kimu okusingira ddala ey'obukatuliki. N'ekolamu okutukuzibwa ng'ogasseeko wamu n'okwonoona. That is Katonda ne Sitaani. However, abamu bakkiriza nti Vatican yakwata dda amaanyi ag'ekizikiza n'egakomekkereza. Nti kabwejumbira oba gamba Sitaani yennyini ali mabega wa mitayimbwa. Bamukwata ne bamuggalira mu kibuga kino. Abantu kino baatandika okukikkiririzaamu oluvannyuma lwa Gabriel Amoth obagamba exorcist owa Vatican akyasinze okuba omukadde bwe yayogera ku nsonga eno n'agamba nti bwe yali agoba omusambo ogumu ogwali kulijjo omuntu ku mutwe mu kyaki eye Vatican yakizuula nti guno tegwali gwa bulijjo wabula yali Sitaani yennyini. Mu kunyumyamu naye bw'atyo n'amunnyonnyola nti yali mu kyaki nga muyeekwese lwakuba nti yali tasobola kuvaayo ng'anywezeddwa omukono ogw'amaanyi katuliki. Oba bino bituufu tewali amanyi buli omu akyakyebuuza nga bwe nakugambye nti bino byakyama era bikwekeddwa nkwako just information efulumiziddwa oba erikizeeko mu mawulire n'ebimu ebyogeddwa abamu ku abo abasobodde okuba nga bavaayo mu Vatican. Mu kyokubiri extraterrestrials.
Chira bikensi yo neya galu kumanya. Oba waliyo extraterrestrial life. Wanuntegeza nga aliens. Ngatufude ku conspiracy theories eziriwo oba kaligamba ebibozi bozi. Waliwo desire mu generation yaffe. Ngatua galu kumanya. Era ngatua yana okutegeera. Oba dala waliyo obulamu wabweru wa planeti yaffe. Of course enebe igena kubera ke oyamanyi. Eri abebye nzikiriza. Olweso ngati information yene wezulibwa. Eme genda kutekao amabanga mubia wandikibwa ukumala emyaka byasa na byasa. Ngatefe tuwade tubituwa lange vitabi mitukufu. So katikurenso ngeno, abasinga bakakafu. Inti Vatican eina chiemanyi. Kumimu kwebio ebizebibi irangao. Geraba kakafu. Inti eino kubange kwesa information. Ekwatagana kubantu ababera bavudde wabweru. Nebajja kuwa ni wafu. In fact, okusinziira ku report ya fulumizibwa mu 1998, waliwo akabinja k'aba researchers obagamba abanoonyereza, waliwo obuwanga bwe bayiikula okulina na Vatican, nga bwalina face empanvuyirivu, ng'ogasseekwamu ne face enyimpiyimpi, eyeefaanaganyirizaamu ya aliens, zino zetulaba mu firimu. Naye mu bbanga ttono nnyo, information eno yakwekebwa, era na buli researcher eyali mu project eno, yabuzibwawo obutaddamu kulabibwako. Naye kirungi information yali etambudde, n'etuuka mu bantu ab'enjawulo, era bwe batyo, ne bajyongerayo mu biseera ebyaddako, okutuusa we tusinga tugitegeera. So kati abasinga bakakafu, nti engeri gye kiri nti ne church mu biseera eby'emabega, yalina amaanyi mangi mu bitundu eby'enjawulo, kirabika okubanga ezze ebikkirira. Wano kyentegeeza ng'ekweka evidence oba gamba obujulizi obw'ebintu nga bino ebibeera bivudde ku planet ezitali za wano, okuva mu galaxies ezeewala. Ate ekyayongera okuleetawo ebibuuzo kwe kutandika okuggyamu ebitabo ebimu ebyali mu Bayibuli, okugeza ng'ekitabo kya Enoch. Kino obwenyagala okumanya ebikikwatako, genda maaso subscribing. Kasita tuweza ba subscriber 75,000, eyo video egenda okusookera ddala. Nkunnyonnyole kyekyali mu njiri eya Enoch. Kubanga ekitabo kye kyekinnyonnyola nti Yesu yabuuka n'ayita mu dinisa n'adduka ku lunaku lwe balina okumulyamu olukwe, era bakomereramu Judas Iscariot. Waliwo n'ekitabo ekirala ekinnyonnyola nti Yesu yali mukyala. Kati ya byonna tujja biraba nga tuwezezza ba subscribers be nkugambye. Mu kisooka, The Time Machine. Wadde waliwo okubuusabuusa kungi ku bya time traveling, wano kyetegeeza okutambulira mu budde n'oddayo mu biseera eby'emabega. Kati no Vatican kisoboka okuba ng'ebadde gizekikola enfunda eziwera. At least eno yo theory eriwo ekoleddwa oluvannyuma lwa analysis ow'enjawulo, okugeza nga pages ez'enjawulo ezasinganibwa mu diary eya Father Peregrine Eniti eyayingira Vatican ng'alina emyaka 15 gyokka. Father Peregrino yali mukkiriza nnyo, naye era yalina n'okwagala mu science okw'amaanyi, era obulamu bwe bwonna yabuwaayo okulaba nti agatta bino ebintu bibiri abifuule kimu. Kati ono yaliwo ng'omujulizi nga Vatican eteekamu obutitimbe n'obutitimbe bw'ensimbi okuzimba mashini ey'amaanyi gy'atamanyi yali ekola mulimu ki, kubanga ebigikwatako byonna byali byakyama. Naye engeri gye kiri nti ono yali munnassayansi mukuukuutivu nnyo mu Vatican, bali tebasobola kumuleka mabega. Kati okusinziira ku ye, annyonnyola nti mu myaka egyaddakawo mashini yali ewedde, era bwetyo batandika okugigezesa nga bwe bateeka abantu mu biseera eby'emabega. Okusinziira ku nsonda ezimu, eno mashini tebagizimba kuba nti baali baagala nnyo okugikozesa, wabula baali beeteekateeka nti singa wabaawo agibasooka aleme kubalwanyisa. Kino tekyewuunyisa kubanga church erina abalabe bangi, okugeza ekibinja nga Illuminati ekibaddewo okumala ebbanga ddene. Kati ng'okyebuuza story eno ntuufu oba nedda, ekituufu kiri nti Vatican etaddemu amaanyi mangi gonna g'esobola okulaba nti ekuuma ebyo byonna bye bakwese mu vaults ne archives nga byakyama, kwegamba nga tebikwatibwako. Vatican kye kimu ku bitundu ebikyasinze okuuma ebyafaayo bukyanga tubaawo, era waliwo emikisa mitono nnyo nti olimanya ebyekwese mu nda eyo. Naye luli bw'olwo, bino byonna birimanyika. Badde Tekinologiya UG, I sign out.